nga amaliriza daycare ng'omutendera ogusooka mwayita abeera alina okugenda mu nasare weewaawo ng'abazadde abamu bo bagamba nti abaana babasomeseza waka ne bagenda butereevu mu primary olwaleero mu lugendo lwaffe olw'ebyenjigiriza tugenda kutunuulira ddi omwana w'alina okugenda mu nasare ng'omwana owo wamutandisa nasare ku myaka emeka oba obadde oteekateeka ki omwana okusinziira okusoma olulimi yagitandise nga alina emyaka kuba omwana oyo bwemutandikisa nga muto wajja aka aba asumbwa abasomesa ate bamukubamu atuuka okwenyiwa okusoma ate omwana bw'atandika nga muto akwata mangu era obuwongo obwe agenda kutuuka mu bibiina ebyo waggulu ng'obuwongo bwe bukola bulungi ebyokukola tuba na bingi jjukira kati naffe ng'abakyala tuba n'ebyokukola tuba n'emirimu gyensonga lwaki kiviirako okuba nga abazadde tutwala abaana nga bakyali bato mu basomo naye ng'ekituufu kyandibadde ki Hajjat Safina Mutumba akulira eby'abaana abato mu Ministry ya Education atulambulira ku myaka emeka omwana gy'alina okutandikirako okusoma omwana ono okutandika okusoma nga bwe twayogerako okuviira ddala waka naye ng'okuyingira okutandikirawo ddala okusoma yandibadde atandikira ku myaka esatu wadde ng'abazadde abamu basobola okusasula ebisale ebiri waggulu ebya nasale ensangi zino bo abatasobola bisale bino bakola batya ne tubeera ne zetwandiise home based ECD centers ezo nga ze zitandikirwa oli nannyini maka awaayo amaka ge n'asobola okulereramu abaana okuviira ddala era ku mwana eyakazaalibwa okusinziira ku bwetaavu obw'abazadde abatwalibwayo paka ku myaka esatu tuyina ne ze tuyita community based ECD centers ezo nga ze zitandikibwawo abatuuze b'ebyalo okusinziira ku bwetaavu bwe bayina naye okusingira ddala zitandikira ku makanisa makereziya n'emizikiti era nga tugamba nti abo tubayita faith based organizations baabasomesa boogera ki ku ky'emyaka omwana w'alina okutandikira nasare kyandibadde kirungi nnyo omwana at least abeere ng'ava ku myaka esatu okubeera nti nno aleetebwa mu nasare naye ogenda n'owesanga nti omwana ab'ebiro bino olukateeka wansi nga kayigirawo okwogera naye ekyewuunyisa kwe kuba nti abazadde ennaku zino batwala abaana mu nasare nga tebannaweza myaka esatu nga ne w'otunuulira abaana abamu mu baby class olaba nga tebasobola na kwogera ddala kino kibeera tekikosa ntegeera ya mwana kirungi okwagaliza omwana ekirungi ekisinga naye ekituufu kiri nti omwana yenna okutandika nasare alina okuba ng'awezezza emyaka esatu obutamukooya bwongo ate okumuteekateekera amasomo amalungi mu myaka gye egijja kuba twagamba nti obwongo bw'omwana buzimbibwa oba bubangulwa mu myaka egisooka ekintu omwana kyayize emyaka egyo takyerabira wekeja tugenda kulaba biki omwana wa nasare by'alina okuyiga ng'agenze ku ssomero Ronald Kakoza yakusakidde eggulire lino Crab Cadet TV